Gwe ova muganda we. Kulikirayo ddala. Bitugambire yo. Naye briefly. Bulanzi janga bankute banshuze ddalangu. Nakaseke. Ekiraba amagye ne bajja. Bagamba aba police taking over. Kati mba ntudde awo munda. Abasirikale ababiri ne bajja ne batuula awo. Bagamba nti batugambye nti gwe oli eno na mayanja yatugambye nti gwe recruiting ba veterans ngo batwali yakyagulanyi ne jeno tumukunde era okoze omulimu munene eno ne mbagamba nti nze sirinayo muntu eno gwe nali ndikrutinzeko kati ne bambuuza nti ebiseera bw'obeera eno osinkana ba veterani oba obagamba kyebaga sirina unze kyembambagamba nange mbakubira bufuzi byange kakati ne batuulaawo mu nzikiza ebutalangu kati ne wajjawo omusajja wa poliisi n'agamba nti bw'owonye katonda akuyambye ennaku z'omwezi 14 baali baleete mungu ewakaawo babadde bagenda okwimpulikeetingira nti oline mundu bakwate naye nga namayanja yali emabega waabyo baatuuza olukiika awo ekapeeka ne bakamaabe kati n'abagamba nti bakusibe nagawe baati basobola kusiba bakuba amasasi waakiri bakulemaze kati nga tamanyi ntino bali abasirikale mwe bali wali munda ne bamukwata ne bamukuba nnyo era simanyi oba ayinza n'okuba yafa ani gwe bakuba oyo wa poliisi yali ajjanga mukama wange yali akubbirako kankubuulireko n'alikuwaddeko ne kunanga kuba nze mbadde eno nga bagoberera era kati ne bamukuba nnyo ne wakomawo omusajja omulala n'agamba oli wano naye toli akantu konna bano bakuliko bagenda kuleetera ebyokulya naye tobaako akantu konna kulya kati naye ne bamukwata ne bamukuba nga tamanyi tino babadde awo munda naye ne bamutwala kati waayitawo akaseera ne bandeetera ebyokulya baba baakabireeta ne wajja neŋŋaana okulya ne wajja omusajja bamuyita weebutalangu bamuyita Ssekiranda weebutalangu n'agamba waayi kiki ekigenda mu maaso wano ngandaba abantu bajja wano ne muga nti ndi wano munda ani akugaye nti bansibye n'agamba ti batubuddde naye n'obwedda bakulaalize nga tetulabawo nakaena lwaki wano bagize kakati obudde we bwali bukya omusajja anajja n'agamba nti puresha eri wano baagala bakutwali kalangala era tusuubira nti bagenda kuwa bbeero yonna kubanga bw'oba okebedde emmotoka yo babadde baagala nakukutta amasasi wagalabye enkiiko zaabadde zitudde wali eri ekapeeka ew'omusajja simanyi bayitawo wa purofeesa ne bavaawo simanyiwo ne bavaawo ne baddewo ne batonaga waakiri mu mukuba amasasi kakati ne naŋŋamba nti tebagenda kutta kuba bapuropozinga bakutwala ekalangala era okugenda wali eri mugundi mu kkooti okututuuza n'akomawo nga nkyali wali ti abasajja balemeddeko bonna bagira essimu ziri wano mpitirivu ne namayanja akuba bamutwale amasimu gali wano gatutta naye gwe kigumire kuba bagenda kutwala oba oyagala ofuneyo jaketi yokuba tebagenda kutta omwabuuza wano namayanja ku nsi bangi twamanya abiri namayanja omuwanika weenaaleemu weeri ewaffe nakaserozimere yoyo kakati n'agamba nti amasimu mangi nnyo naye n'agamba nti asinga okubenya wano essimu kyekinamayanja kigamba bakutwale ekalangala waakiri naye tebalina kukuta kakati ne bakama baabwe bonna bataddewo wano puresha olina bingi by'obalemesa ne bw'oba oli mugezi funa jaketi kuba tebagenda kweyimirira wano waliwo akakodyo k'amaanyi nnyo ne bali banno bonna tebagenda kubeeyimirira kati gwe eri abuuza nti omubiri gwe owulira otya obulamu bwosifa bankuba ekiro omusajja yanninya muno ne wali eri we baali bankwata ono DPC yanninya muno DPC gwe bayita Kitaka kakati nali nsuubidde nti n'akasawo kaffe ke nali ntwala okukola ku sente zakulaba ngaokanywezeza baakatwala kano akalala akaddugavu akaalimu sente akabulawuni bwe kebaakulekera bandekera kano kabulawuni twali tugenda ne kasana wali okukyusa sente zaffe twasooka n'ekintu ew'omusajja oli
ono driver wange kintu ne tugenda naye eri wansi ne batwayo pounds 15,500 kakati nenzi gene wo muyindi ne ngamba kasana nti tusoke tugende kuba tulina okwapulubingo saabalamuzi wini dolo na ngamba nti wetunagenda waleri kushimu kuwogamba obudde bugenda tukwata kakati ne mugana ikanteke mwengwe zange zino kuba bwe nabangize eri bino gye tuva okutwala bbaasi n'ekintu waliwo akasente ke batuwadde ketaaga kusikyusa kati nekaterekayo eri wansi ne millions 2 akaba poliisi badduka nako oyo omusajja kitaka oli omusajja we gwe yali assistant we ngaakuba muna bwaninya nti no tibali ku orders gwe bayita mbabazi oyo omusajja kati wetwogerera kiki kyozaako kati sirwa okugira bungi kuba bwe banzigya eyo ebutalangu omusajja oli n'agamba nti ebibyo si birungi kubanga bano abasajja bakwesibyeko nnyo simanyi waaki ne batuleeta ng'abatutwala bwe batujja mukomera by'obutalangu ne batuleeta ne batuyimiriza ekiwoko kulyawo babuzeebuze nti no bagenda kutusibira kiwoko nga bantaddeko empingu ne batuggyawo ekiwoko mukomera ne batuleeta oba kukomera ki eriddala eryawo simanyi ne batutwale e Kasangati kati twatukali e Kasangati ne bayombagana nnyo fiti tugenda kumutwala gindi Kalangala fiti tulina budde omusajja mumwekolereko tetulaba talina musango ebintu byamwe tetujja kubyeyingizaamu kati ne bayomba nnyo kati ziri patro zonna ezaali kuba ino najja ne patro 3 omusajja n'avaamu n'agamba nti instructions zekufunye kulaba nga tumutwala Kalangala totubuzaako kati ye omusajja omunyako nenaga sijja kuejetu oba mumulese na wano mumufulume mutwale eri ewammuli fe tetumulinaako musala kati we baali bandeeta eyo nga bwe bajja bayimirirako mu kkuba awo kati ne bambuuza ti bano abasajja abakola kikonje sinaawo kyonna kye nali mbakoze ne bamekinga sure nti obudde buziba kati waliwo ekiyumba nasoma ku bupande nga mitiyana nga obupande bulaga mityana waliwo ekiyumba nga waliwo abantu bangi bakaaba nnyo nga bakaaba nnyo kati ne banyimiriza omusajja nanteekako guno oguuma n'angambwa gw'omanyi gwe ne mugaasi kumanyi kubanga ndi ku mpingu nambuuza wakoze ki ne mugamba nti no sirina kye nakoze bandeese bulesi n'angamba gwani ne mugamba nti nze Lutamaguzi eye gwe nsonyiwa kati awo mu kiyumba nga waliwo abantu bangi bakaaba nnyo n'agamba bakuleetedde ekyeno ne mugamba nti sirina bankutte bukwasi naye mpulira seewulira bulungi n'agamba obadde oyagala nkukolerewo ki tusonyiwe bino byonna bye tukola tuli kooda z'abantu basajja naye mbadde simanyi nti egwe gwe baleeta n'alagira oli omusajja towa nanzijako ogwo oguuma n'agamba nti tuula wansi oyagala ki ne mugamba sirinaawo kye njagala kyonna nga lina kyagala kyakulyako nkuwe kuba gwe nkwagala nnyo gwe mupi wange gwe nnina ne mugamba sirina kyonna kye njagala kati ne banvuga ne bayimirirawo makati awo ne balina be boogereganya nabo nga bwe bayombagana kati bwe baagira ne bagamba babadde batugambye eno tumutwale eno ekitali kati ne basindikira abantu ab'enjawulo nga bamubuza biki byenkola mukyale nakasike bani biki byetuli mu kupulaninga naye nze sirinaawo kintu kyonna kye ndi mu kupulaninga but this woman in amayanja is insisting you are doing something ne mugamba abo bali ku byabufuzi byabwe bw'oba ogamba oli era mujja kugendayo mugire kabambuuza ebintu bingi nnyonnyo wano kati naye oli bwe yali aŋŋambe wano ne baŋŋamba tukutwale mu ddwaliro nga toli bulungi ne bagamba asiri bulungi naye saagala medication yonna yonna kubanga baŋŋaanye nti siri ekintu kyonna oli owa poliisi gwe baakuba ennyo naatutwala ekintu kyonna kyonna ne baŋŋamba naye ng'olabika oliwiiki naye ne bwe naaba nfudde naye baŋŋambye sigira kati wano we baatutuusiza mu kaluumu nga tulimu abantu 36 mu kaluumu kamu kati oba tukatuusa mu buluumu obwo buli eyo abantu babaleeta bangi buli kiro bajjuza buli kiro nga bajjuza kati nasangawo n'omusajja gwe bayita dodo gwe baakwata ow'ekyaki ne bamunteeka kumpi nayeomundeeba yamenya kyaki y'omundeeba batamutegedde amuteekako kumpi naye awo naŋŋamba ate gwe waziizaaki kuba asikulangu ne mugamba nze tebansibangako guno gwe mulundi ogusoose naye ewaffe waliyo ebintu ebibantaddeko kuba nze mbadde ŋŋenda nga ntwala bigoma byange mu makkati wali eri
nebakuba amasasi mbu babadde bafunye orders ezenjawo neka ngolabye kati ambani akamaliza omusajja nebangamba waliwo wano aganeetaaga omusajja anajja nambuuza yegwe Lutamaguzi mugamba ye nanga naye wakoze eki eyo kubanga ebadde akajagalalo kamaanyi ndabye ne patrols nyingi nyonyonyo zonna zonna naye bangambe wano gyokujja okufunamu information kiki wakoze nga asirinawo kyenakoze kyonna bano bangize nangamba imagine this kati bakuleetedde ki wano nambuuza nti olina kyewaaliddeko ne muga asirinawo kyenaaliddeko nangamba obubaka paalamenti ndabye bano boogera wano naye abaka paalamenti ndaba bakuba n'enkuŋŋaana eyo naye gwe kusinziira ku bintu wali wetubirabye tetulabyewona lukuŋŋaana lwonna lwokoze nagamba bino bye bikyayisa muzeeyi buli kaseera bano ne bakolanga bino kakati nagamba nti genda webake bana akagenda eri okwebaka ne wajja omusajja n'agamba oyo doto nga ninaanyaawo ti pulezidenti agala kukuwa sente mu sente mu ttaka lya chaki bw'oba tokkiza ojja kubeerawo wano n'agamba nti mwaŋŋamba nze ndi mubbi ate lwaki muga musasula n'mpaka njagala kusooka kulaba nga muntudde mu kkooti ne mukomera obadde olubira y'amawulire kati oli abadde aninaanyi teeka mukasaesibu kati era ne bakomawo ne bambuuza naye ne bamubuuza ne bamugamba nti wesebo wakyogaana nga pulezidenti agambye muteesekanye bakuwe sente zo kifo kiri n'agamba nti mwateekawo akakiiko ka nakalema kanoonyerezeeko nze ninda lipooti bamugamba ogenda kuvundira wano kati ne baleeta n'oyo omusajja sanyi yabba ettaka lya pulezidenti kubaita sigane onenga mugenda kuvundira wano okujjaku nga muwandiisa ebbaluwa ezeetonda babasasule mu ttaka lyammwe mugende kati mu busengo obwo nga tulimu abantu bangi omuntu obu bakuwa haafu y'ekikopo ky'amazzi kyemugabana olunaku abantu babiri onywe onaabe onywe amazzi tegabeerawo n'abagajja lwakulu ate lumuna kati ng'ekiro baleeta abaana be bakubye ennyo emiggo abafa nga babazingako mu bulangiti ekitulakita ekiwanvu nga kibafulumye nkiraba kyetaa.